Emisingi. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe nate ne leero. Mukama yebazibwe abaagala, Mukama yebazibwe atwagala, Mukama yebazibwe abakuuma, Mukama yebazibwe atukuuma. Mwebale mwenna okubanga gye muli, abali ku Salt FM zonna, abali ku Salt TV platforms zonna, nga bwe twayogedde olunaku lwajjo era bwe tubagamba nti buli wamu weetuli gwe onoonya bunoonya n'ogamba nti Salt TV ku platform gye nnyina ngisanga ku mukutu ki, ne bw'oziyitamu buyisi ojja kubanga ogiraba. Naye nga twebaza Katonda nti mujjumbidde, tubaaniriza mwe n'abatuuse ewaka, tubaaniriza abavuddeyo ku mirimo, tubaaniriza abasabi n'abasiibi, tubaaniriza be tubadde mwenna ku Canaan Land. Twabasuubiza nti era bamwe n'aba mutuuse waka, ate tujja bbaaniriza program Emisingi. Emisingi egy'olunaku olwaleero lunaku lwakubiri, lunaku lwakubiri, ennaku z'omwezi twagambye tujja kubanga tuzibala ziri ennaku z'omwezi 6 omwezi guno gwennyini ogwa April. Nolwekyo ennaku ez'eggandalo zaatandika Friday ya wiiki ewedde, twazikubya amabega olunaku olwajjo bwe yabadde Easter Monday, kaakati eno tosobola giyita Easter Tuesday. Nzikiriza nti kaakati omwoyo gw'okukola gwazzeemu dda, omwoyo gw'okukola gwazzeemu dda, n'ababadde mu byalo badduse emisinde olunaku lwajjo ne bakomawo. Bw'obanga okomyewo olwaleero tukwebalizaako Mukama, abavudde okumpi n'abava ewala. Nali mbagambye nti mu kyalo eyo kirungi ogendayo naddala ng'olinayo omukyala, nga g'okolera eno ng'ate omukyala abeera eri. Naye bwe kiba ng'olinayo bazadde na baŋŋanda, kabe kasinge tonaba na kuwasa, tolina mukyala mu kibuga ate tolina mukyala mu kyalo, kisingako nnyo okumanya nti bali beetaaga okuyambibwako okusinga ofiirwa ensimbi zino ez'omu makubo. Kati nga wabaddewo okutaataaganyizibwa okw'amaanyi kubakwata oluguudo lw'Embalala, tuyinza okugamba nti Masaka, naye lwe lumu lwe luva e Kampala lugenda e Masaka, lugenda Embalala, lugenda e Kabale, lugenda wa. Naye nga bangi abatawanyiziddwa nti abamu abadde bagenda mu Western Uganda beetoolodde ddala ne bayita Fort Portal, ne bayita Kamwenge. Sinnaba kumanya obanga Katonga bamaze okumutereeza, naye nga olutindo lubadde lwafuna obuzibu. So nga luutu egene Masaka ndala oyita wala kuyiteyo Mugomba wayo wala, transport nga yeeyongeddemu. Songa ezo zobeera oyongeddemu mu transport, bw'oba oziweererezza ku ssimu zibaako kye ziyamba, ate ennaku bwe zimala okukya embiiriddeyo mu nteeko. Kati abagenda okutambula kati nga bava e Kampala bagenda gendera layisi. So osobola okusalawo n'ogamba nja kugenda mu nnaku eziri awo wakati ezitalimu excitement ze batajja kwongeza. Songa era omuntu akola nga anaakulaakulana wabawo saddaaka gy'oba olina okuwaayo. Ky'oba olaba tulina baganda baffe, tulina bannyinaffe, abamu abakyala bali Buwarabu oba abaami bali Buwarabu, naye ng'ogumiikiriza n'abeerayo Christmas neeyita, Easter neeyita, Christmas neeyita, Easter neeyita. Contract gye yakwata ya myaka 2, n'abeera mu mawanga oba yakwata contract ya myaka 3, n'ebeera mu leave omulundi gumu oba n'obutabaamu, n'akomawo nga muliko kye mwekoledde. Ebintu bino eby'okutambula okuva eno okudda eno, okuva eri okudda eno, byonoona ssente. Weewaawo ssente tukola za kulya, naye mbalirira yeetaagisa. Mbaaniriza mu program Emisingi abali mu makubo, abali mu kutambula nga muddayo mpola mpola, abali ku duty, abatuulira ku Salt Media app emitala w'amayanja, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt. Tubaaniriza mwena abali ku Salt TV platforms zonna n'abali ku Salt FM. Neneibawo mukubire ku simu mugambe kaakati ate Emisingi gimaze okuguuka. Program Emisingi tugijja wali mu Zabbuli ya 11 olunyiriri lwa 3. Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? So of course something has to be done. Tuteeka okubaako kye tukola. Nolwekyo mbakulisaayo abakoze ekyokusaba n'okusiiba n'okwegayirira abadde ku Canaan Land ne bazza Mukama nti ne leero nsobodde okuba anointinga mu mbeera yonna ebaddewo, tewali avuddewo nga tafunye mafuta,
mbajjukiza nti wiiki eno twagamba nti yo yakuzaako buza naye ku Saturday ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno tugenda kubeera ku Kanani mu saavisi ey'amaanyi egenda okuyamba batasobola kwenyigira mu lankyawa kubanga sizoni ey'amafuta tugitwala wiiki eno ate nga wiiki eno yankizo nti yesembayo mu kisiibo eky'ennaku 40 ekyali kirabika ng'ekizibu ennyo tukitambuzizza era tukitwala era Mukama abiyingiramu era bangi balina obujulizi era tuwangula era ekivume kyeyongera bweyongezi kuvaawo tutegeregana era twagala kubebaza mwenna abakutte ssente ne mudduka mu Centenary Bank ku account ya House of Prayer abakutte ssente ne mugenda mu Bank of Africa ku account ya House of Prayer abakutte ssente ne mugenda mu DFCU ku account ya House of Prayer abakutte ssente mu nnaku zino n'odduka n'ogamba olwaleero nze nabadde nasuze nkimaze omulala weetegeso jakkeera omulala agamba ennaku zino zigenda okuggwayo nga nkimaze abagenze mu Equity Bank ku account ya House of Prayer namwe abagenze mu Stanbic Bank ku account ya House of Prayer Mukama akibabalire naffe tukuŋŋaana era ne tuziwaayo awo ku Kanani mpola mpola accountability ne tugikola olw'Essande ng'ate ziweereddwayo mu banks ez'enjawulo okusinziira gye tuba tusobodde okuzibankinga so twebaza Katonda wiiki yakigendererwa nnyo wiiki yakigendererwa nnyo guno omwaka sisobola kulima ntujja kuddamu tusibeyo ennaku 40 ennaku 40 Mukama yazituwa ne tuziteekayo mu foundation y'omwaka omwezi gwa Maachi ne tugusiiba ne tugukuba wali wadde Sundays wadde weekends wadde biki abagenze ku mikolo mwebala okuba nti mwagala Katonda olina omuwa ekitiibwa n'ogenda ku mukolo gwe naye ebyokulya n'ebyokunywa n'oga nti nyina olugendo lwange lwe ndimu ne Mukama nyina endagaano yange gye ndimu ne Katonda mwebale nnyo mwebalire ddala ekyo Bayibuli kyegamba nti bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa ke olunyiriri oyagala Yeremiya essula ya 15 olunyiriri olw'e19 Yeremiya 15:19 Jeremiah chapter 15 verse 19 era mu kusalawo okwo tusomeyo Katonda lwatuwadde emisingi tugenda mu maaso Yeremiya 15 mu kusalawo okwo Bayibuli ega nti bajja kulwana naawe naye tebali kuwangula bw'osalawo amaanyi ga buli muntu yenna ali successful geekwese mu kigambo kye bayita salawo kusalawo decide 6 letters ne mu Luganda era 6 letters salawo decide kati mu kusalawo wabaawo okusoomozebwa era Yesu gwe tujaguza bwe yasalawo yayolekera okusoomozebwa naye kubanga yali asazeewo bulungi n'awangula okusoomozebwa bagituteereyo ku TV Yeremiya essula ya 15 olunyiriri tuve ku lw'e19 lugamba bwe luti Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali era ndikufuula eri abantu bano bbugwe ow'ekikomo aliko enkomera era balirwana naawe naye tebali kuwangula kubanga nze ndi wamu naawe okukulokola n'okukuwonya bw'ayogera Mukama era ndikuwonya mu mukono gw'ababi era ndikununula
okukujja mu mukono gw'ab'entiisa ziwoomye oluwoomenyereri zino tuzisomeko ne mu Luzungu ey'Oluganda esigaleko ku TV ate tuzinoonyeeko ne mu Luzungu tuzisomeko. Jeremiah chapter 15 verse 19 to 21, and actually verse 21 is the last verse then. Jeremiah 15 verse 19 to 21, it says, "Therefore, thus says the Lord, if you return, then I will bring you back. You shall stand before me if you take out the precious from the vial. You shall be as my mouth. Let them return to you, but you must not return to them. And I will make you to these people, or to these people, a fortified bronze wall. And they will fight you, and they will fight against you rather, but they shall not prevail against you. For I am with you to save you and deliver you, says the Lord. I will deliver you from the hand of the wicked, and I will redeem you from the grip of the terrible." Oh, mu mukono gw'ab'entiisa Bayibuli ebayise ba terrible. So n'ekikolera ddala mu bulamu buno kiva mu kwawula. Ngenzeeyo eno nga nkugamba nti weebale gwagenda ku mikolo olina omuweesa ekitiibwa yakuwa kaadi, naye ebyokulya n'okunywa ne bitakusingira nkolagana gy'olina ne Katonda. Oyagala Katonda abiyingiremu, eteekwa kuba ssaddaaka gy'oli. Oteekwa kwesiba n'oweenyweza, n'otatunulira abantu, n'otadda mu birowoozo by'abanaagamba batya, ate n'otannyonnyola bangi. Olina eddembe lyo, oli wa ddembe okuba nga wooli olya onywa oba nga tolya era nga tonywa olw'ensonga gwe z'olina ku mutima gwo. Kano ke kaseera akatuufu era akalungi ak'okudda eri Mukama. Abakyali abalamu Katonda ayagala tudde gy'ali, naye ate agambye bw'ati nti bwe tulikomawo tuddeyo tukeberewo. Yeremiya 15 onyulwa 19, Mukama kyava yogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange, era bw'olyawula eby'omwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange. Balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Era ndikufuula eri abantu wano bbugwe ow'ekikomo aliko enkomera, era balirwana naawe naye tebalikuwangula, kubanga nze ndi wamu naawe, okukulokola n'okukuwonya, bw'ayogera Mukama. Waliwo entalo bbiri z'endabyawo, oba naawe ozirabye? Bw'omala okugamba nti nsazeewo okwekulaakulanya, nsazeewo okugoberera future yange, nsazeewo okutereeza obulamu bwange, nsazeewo okuleka ekibi, nsazeewo okwesala ku bino na biri, ate munnange byonga bigamba nti eyo oli mu mboozi yo, oli mu kusaaga. Abantu booleka baagala okulwanyisa, baagala kusika, bakwagala wansi. Era abantu bangi abalwana entalo z'okuba nti tosukka wooteekwa kukoma, tobasinga, naye okusalawo kuli gy'oli. Kati olutalo olwokubiri lw'endabye
ate ne bano gy'oyingira nabo si bonna nti bali receptive, si bonna nti bakwaniriza, si bonna nti bakwagalayo. Olwanagana ne b'ovaako ate olwanagana ne b'oyagala okwegattako. Simanyi okiwulidde ekyo. Entalo ziri ezi. Naye ate obuwanguzi bwe bwekweseewa nti mu kusalawo n'ogamba nti ŋŋenda kubaako kyenkola, njagala okuleka bye mbadde nkola ebitanzimba, ebitannyongerako, ebitankulaakulanya. Katonda agaaga nti omwana wange akuze, omwana wange asazeewo, omwana wange kati agwanira omukisa, adda ku ludda lwo. Era nga n'omuzadde bw'ayagala okulaba okusalawo okwo okugwawa, okyali mu byakwejalabya, okyali mu masanyu mangi ag'ensi, oba osetolinze. Abazadde bano balina ekyama, ndi muzadde, kye batabuulira famire. Omusika omuzadde yamulonda, naye omuzadde bw'aba alonda omusika talonda atannaba kutuula, talonda atannaba kwewummuza, talonda atannaba kusalawo. Ndowooza kankireete bulungi nga bwe kiri mu Bayibuli. Talonda atannaba kwawulawo. Oteekwa okuba ng'omaze okwawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo bitagasa. Ebitagasa tekitegeeza nti si bya muwendo, bya muwendo naye si mungi. Nga bwe twayogedde jjo, okudda mu katuuni, okudda mu games, okudda mu busoopu, okudda mu mipiira si bibi. But are they giving you a future? Bikuteekerateekera ebiseera eby'omu maaso, okakasanga ebyo binaakubeererawo mu biseera by'omu maaso. Kati kyova oyawula n'oga nti ku myaka gyange katuuni nzitadde, ku myaka gyange games nzitadde, ku myaka gyange obuzannyozannyo obw'oku TV na biki na biki mbitadde, ku myaka gyange obudde bw'emipiira tuwakyali, ku myaka gyange n'otandika okulwanagana n'obudde. Tomanyi myaka gy'olina mu nsi, naye Mukama asobola okuba nga akutegekera obuwangaazi. Kati Katonda akulinda osetolinge alyoka kwasa obusika. Bangi abasazewo n'agamba ŋŋenda kuva ku mwenge, awo ne batandika okuwanga ogw'obwereere. Wangi bangi abasazeewo ne bagamba ŋŋenda kuva ku mwenge, ne batandika okuyita okuwa ogw'obwereere. Bangi abasazeewo ne bagamba ŋŋenda kuva ku bwenzi, ne yali akugaanye nga n'okujerega yakujeregajerega, n'atandika okuweereza message ng'akubuuza oba okyabiriko, n'akwesuulako biseera nga bino ebyenkuba oba olyawo ng'akonkona. Nolwekyo kitegeeza nti n'okusalawo kwetaaga okuba nga okozesezza ebitundu byonna eby'omubiri gwo. Osazeewo n'omwoyo gwo, osazeewo n'ebirowoozo byo, osazeewo n'omubiri gwo. Era ng'obaze n'okubala nti ne bwe kinaaba ki ekinaaba kize, nja kumanya nti oyo ye mulabe w'okusalawo kwange. Kubanga abatandika okugulira omwenge ng'ate obadde oguggalawo, bwe bataba balabe bo nga omulabe yabawendudde, kiki ekibaleese? Oguvuddeko kubanga gubadde gukulira sente z'okola ku stage ya booda, gubadde gukulira sente z'okola mu bwa poota, gubadde gukulira sente ne ze bakuwadde obuwi. Abamu otunze ne ku bintu, osobola ofunayo ekipa y'omwenge ng'ekirookoloko kikuli bubi, ne nooga nti nedda okudda kubeerera nnyabo. Nfunyeyo ekigambo kyewaffe Masaka,
ekiraga seriousness nga bw'otalidda ku bbeere bw'oba osazeewo osalangawo nga bw'otalidda ku bbeere decision nga bwe yali nti ku bbeere toliriddako erya maamawo bwe kityo bw'oteeka okusalawo bw'oba osazeewo nti ŋŋenda kukola ŋŋenda kugenda mu maaso buli kyoleka olina okireka ng'okitadde mu kategole y'obutadda ku bbeere ya maamawo buli kyoleka olina okireka ndowooza tukirinyise revo ng'okitadde ku kategole y'obutadda mu lubuto lwa maamawo wangi buli kyoleka olina okireka ng'okitadde ku ddaala ly'obutadda mu lubuto lwa maamawo nga bwesiridda mu lubuto lwa mmange ekyo nkitadde nga bwesiridda mu lubuto lwa mmange ekyo sirikiddira nga bwesiridda mu lubuto lwa mmange ekyo sijja kuddamu kukikola kati bw'oba mwana awo muzadde walengerera n'aga nti omuntu ono atandise okusetolinga ne bw'oba okoze eddalu eryenkanawa mu maaso g'omuzadde osigala oli mwana bayibuli kyeva etuwa olugero lwa prodigal son nkiddemu ne bw'oba okoze eddalu n'effuja eryenkanawa mu maaso g'omuzadde osigala oli mwana akunoonyamu kiri kyokka olikkiriza nti oli mwana kale wokkiririza nti oli mwana n'osalawo setolinge omuzadde watandikira okugezesa n'obutonotono wangi omuzadde watandikira okugezesa n'obutonotono kubanga toteekwa kutandikira ku ddala lya waggulu omwesigwa mu kitono bayibuli bwegamba yalibeera omwesigwa ne mu kinene abeera omwesigwa mu kitono era gwe beesigisa n'ebingi omuntu asooka n'akwesiga n'emitwalo naye nga buli wazaagalira ozimuwa ekivaamu n'akwesiga n'emiliyoni nga buli wajagalira ogimuwa luba lumu asobola okutegula n'ova ku ddaala ly'obaddeko omulundi ogwo abadde bazanyira bakatuwa miliyoni emu ne miliyoni 10 n'akwata 5 omulundi gumu oba n'akwata obukadde 100 omulundi gumu kubanga ozoozimba obwesigwa okusalawo twayogera mu wiiki were ntugamba nti kyonna kyonna ky'osazeewo oba ne ky'ozimba era twasoma mu Luka essula ndoozi ya 14 sigenda kubikulayo kati kuba njagala osooka otegere kino mukama waffe Yesu ng'abuuza nti ani ku mmwe ayinza okutandika okuzimba nga tamaze kubalirira oba ebinaakola mu ogwo omulimu abirina tutegeregana oteekwa okubanga buli kimu maze okibalirira kati embalirira eno yesalawo nti kiri nkirese maze okubalamu kino kye kinaayamba obulamu bwange so omuzadde agenda okulaba ng'osudde eri byonna byonna eby'obuto eby'effujjo abamu nga walina extreme nga kyewali otuuseeko kyali kisukka n'ekufujjo naye omuzadde n'aga nti nga bwe yeekubye mu kifuba era ng'oli prodigal son bwe yeekuba mu kifuba nakkiriza nti mwana nakkiriza nti omukwano gwa taata gwali gusinga ebintu wadde yatwala bintu n'akomawo kati ng'omululu gw'ebintu agwejjeemu asazeewo akomewo awaka abeera awakaawo ng'omwana in fact ng'amanyi nti engeri gy'atwala omugabo gwe takyakkirize na mu nyumba ya taata ajja kubeera ng'eri n'abapakasi naye once a child always a child bwe yajjanga mwana bayibuli egamba taata n'ayanjuluza ekifuba kye era yali mbaga n'amwambaza ekyambalo eky'obugole yali mbaga so katonda ayagala tuleke kino na kiri tukomewo era tukomewo nga tumaze okwawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa
atugambye atya Yeremiya 15 olunyiriri ole 19 ntutwalira wamu n'olwabiri kubanga olwabiri lulaga nga waliwo olutalo lwoyolekera buli lwosalawo wangi waliwo olutalo lwoyolekera buli lwosalawo olutalo olwo luli wakati wa kino kyovaako ate n'abali eri mu kiri kyoyagala ekyewuunyisa nti mu mbeera ng'okwatiddwa ebikukuta tebyagala kukuta ate mu mbeera yo ng'osazeewo nti ŋŋenda kulumba sayidi eri n'eri nayo bakulaga nti eri ruumu fe abasomi ba bayibuli tusoma nti ensi ensuubize yaliko ekisenge Yeriko kyali kigaliddwawo ddala nga tewali ayingira newankubadde afuluma ng'ekizibu kivuddewa nga bawulidde nti Katonda aleeta abaana ba Isirayiri. Yeriko kyali kigaliddwawo ddala ku lw'abaana ba Isirayiri. Naye era nayo waliyo ebyokuyiga bingi tujja byogerako mpolampola Mukama nga bw'anatusobozesa mu pulogulaamu eno ey'emisingi. Nti si bonna abaasimbula nti bonna baatuuka. Wangi si bonna abaasimbula nti bonna baatuuka nti bonna baatuuka kubanga abamu baali wakati mu lugendo ne batandika okwemulugunya. When you make a decision, don't regret. Don't even get close to regretting. Banji ababeera mu bulokozi kasita otandika ebyo kale bwe nali nkyali eri nali nsobola okukuula n'endya kale bwe nali nkyali eri nali nsobola okubba kale bwe nali nkyali eri naye eri tewalina future wali togenda kusikira bulamu butaggwaawo olwakino ekyomuwendo omungi ekyobulamu obutaggwaawo newankubadde ng'embeera tenatereera ogumiikiriza n'ogamba nti wadde sirina bye nali nnina nga ndi eri naye nnina ekisinga bye nali nnyina nga ndi eri. Nnyina essuubi ŋŋenda kusikira obulamu obutaggwaawo ate nga neyatuyita atugamba nti tatugambangako kumunoonyeza bwereere. Ekyokubiri Peetero bw'abuuza Mukama waffe Yesu nti naye ffe abaaleka byonna tugenda kuba tutya? Yesu agamba nti tewali yaleka n'amenya byonna ebyalekebwa n'agamba ataliwo ba 10 ku 10 ku nsi ate n'emugula obulamu butaggwaawo. So waliwo byoleka obeeko byofuna. Omwana asetolinze yatwala obusika bwa kitaawe. In fact abamu basanga obuzibu nti bonna abali balowoozebwa okuba nti bakulu amagezi ag'okwawula bwe gababula taata nga obusika abo bajjako bugenda butambula buti. Waakiri alaamira gw'atannaba kulaba kubanga baalabyeko bamudisappointinze. Ewammwe temukirabangako eyo ng'omwana ali mu lubuto baamulekamu oluusi ndowooza nga bagenze ne mu sikaani ne bategeera nti mulenzi. Eriyo abasajja abakola ebiraamo buli kaseera nga abiza bujja buli lwalabanga gwe yali asubiramu omulamwa temuli ng'addayo mbaalooya. Buli lwalabanga gwe yali asubiramu omulamwa temuli ng'addayo mbaalooya. Agenda okuva mu bulamu bw'ensi ng'emitwe abirekedde ali mu lubuto. Abamu agenda okuva mu bulamu bw'ensi ng'ebintu abirekedde akyali ku bbeere. Abamu agenda okuva mu bulamu bw'ensi ng'abirekedde ayavula oba ali mu nassale naye nga luwa abaamala universities. Naye agenda okulaba nga amagezi gano ag'okwawula. Twali twogera ku kwewola buli kimu tugenda kyogerako mu pulogulaamu y'emisingi naye atannaba kusalawo
n'ayawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo bitagasa obulamu bumukaluubirira. So Yeremiya 15:19 Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuza olyoke oyimirire mu maaso gange, era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange. Balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali, era ndikufuula. Bulijjo mbagamba nakati kankiddemu, God is not a magician, he is a God, but he is more than able to change you and to change your situation. Write that in this program. Program y'emisingi kola notes. Listen to me once again. God is not a magician. He is a God. He's more than able to change you and to change the situation around you. What does it take? If you come back to him, if you get that wisdom to take out the precious from the vile, that's it. Bw'oyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa, agamba bw'ati, balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Bw'oba ova mu banyi banjaga, bw'oba ova mu bavumi b'abantu, bw'oba ova mu gurupu buno obubeera ku social media, bw'oba ova mu mwenge, bw'oba ova mu bwenzi, toddayo. Naye ate bo bakkirizibwa buli asalawo nga bw'osalawo musike ku mukono. Wangi buli asalawo nga bwe wasalawo oyo ye munno. Badda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Zino ennyiriri singa tuzigoberera, singa tuwali mulokole ali mu Inter-Religious Council, twava mu madiini okulokolebwa. Yesu yatulonda mu buli ddiini, mu buli ddiini, mu buli ddiini, mu buli ddiini alina be yasaasira n'abalondayo, n'abawa obulokozi, n'abawa ekirabo eky'obutuukirivu. Akyaleeta, akyalonda, yakyalokola. Kati ennyiriri zino ziri very clear okutegeeza nti toddayo ate gye bakujje. Naye abeeri nabo bakandidate bakujje eno. Bino ebigambo ndibyogera okutuuka Mukama lwalinga nti bugingo jangu mu ggulu. Mbyogera nga mbitegeeza. Obutadda mabega kigambo kya Katonda, okudde mabega Katonda takiwagira. Takiwagira. Okudde mabega mu ngeri zonna Katonda tawagira kudda mabega. Katonda tawagira kudda mabega. Kandeeta olunyiriri luli mu kitabo kya Luka essula ya 9. Luka essula y'omwenda, Yesu yayogera ki ku kudda mabega? Onyirwa 62. Luke chapter 9 verse 62. Naye Yesu n'amugamba nti tewali muntu akwata ekyuma ekirima n'atunula ennyuma asaanira obwakabaka bwa Katonda. Essaala eri gye tusaba egamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero,
otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa atukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ndagade njisome njimaleyo naye nga kyenoonya kyekiri ekisooka. Obwakabaka bwo bujje nga tetunnaba genda kusikira bwakabaka bwa Katonda mu bulamu obutaggwaawo. Wano Katonda aleeta obwakabaka bwe. Era tuva mu bwakabaka obumu nga tudda mu bwakabaka bwa Katonda. Tetusobola kubeera wombi. Tosobola kubanga oli namba emu mu baavu ng'ate oli namba emu mu bagagga. Tosobola kubanga oli namba emu mu bawuulu naye ng'ate oli namba emu mu bafumbo. Kale numbers tuziteeke wali. You can't be a member mu byombi. Bayibuli etugamba tosobola kuweereza Bayaali ate n'oweereza ne ku mmeeza ya Mukama. Mwabalowooza nti mulina endowooza eri modani. Nolwekyo osobola okubeera nga balokolebwa okuva mu madiini ate n'oba ng'olina ekipooli ky'amadiini mw'obeera. Yesu ye agamba bw'ati. Luka essula ya 9 olunyiriri lwa 62. Naye Yesu n'amugamba nti tewali muntu akwata ekyuma ekirima n'atunula ennyuma asaanira obwakabaka bwa Katonda. Lwe lunyiriri lufundikira Luka essula y'omwenda lwa 62. Bw'okwata ekyuma ekirima ayagala okwegattako naye akwata kyuma kirima ne musonga mwenna. Kyova olaba olina okumala okwetegereza ani ayagala ofuuka mukwano gwe era akola ki. Kubanga mukwano gwe baba talina byakola agenda kulya ku bino bye mukola, agenda kukunafuya, agenda kukujja ku birimu. Ffe twakula e Masaka nga abazadde bakwata n'emiggo okulaba omwana atambula nga awa abalala emboozi nga bali mu kukola. Bakubuza bometo eri mirimu. Kale gere. N'akwata omugo n'akafuumuula. Gwe n'oyoza essowaani ze baakulekedde. Oba n'oyoza engoye. Tutegeregana. So, mu bintu bino byonna bye tunyumyako, kikulu nnyo okusalawo n'okusalawo ng'osaliddewo ddala, so si kusalawo ng'ate gwe kennyini owakana ne decision yo. Teri kya bulabe nga bwongo obwo okutandika kukubagana. It is very dangerous to have a contradiction within your mind. Oyagala kino ate gwe wakanya nti tokyagala. So Katonda agamba nti akulinda oyawule eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa. Era n'agamba nti olibanga akamwa kange. Yeremiya 15 oli 19 tuli mu makkati. Balidda gy'oli naye gwe toddanga gye bali. Era ndikufuula eri abantu bano bbugwe ow'ekikomo aliko enkomera. Era balirwana naawe naye tebali kuwangula kubanga nze ndi wamu naawe. Okukulokola n'okukuwonya bw'ayogera Mukama. Emizimu gya wamwe ne bagirwana, balubaale ba wamwe ne balwana, abantu obuntu ab'obujja, ab'effitina, ab'effutwa, ab'emitima emibi ne balwana. Katonda abeera ku ludda lw'oyo asazeewo nga tatta aga n'aga. Katonda ayagala omuntu asazeewo nga togenda kuteeka kigere ludda lulala n'ekigere ekirala ludda lulala. Ebigere biteekwa kubeera mu straight line ng'osazeewo nti kati nziruka nva mu lubu lw'abaavu ngenda mu lubu lw'abo abeekolera, abagumiikiriza, abakuŋŋaanya mpola mpola okuweza omuganda. Ayagala osalewo
bw'ogantu wavudde ku mwenge oli ne bwakuleetera kuleeti n'azikuteresaawo naga naye osobola okunywako actually ezo zinywe nzijukidde nyinayo omwenge omulala ezo zinywe leka kube na lutalo mundayo nga wewakanya wekka okunywa n'obutanywa nga biri muggwe bwasazeewo obutanywa tonywa obugagga bw'omuntu amaanyi g'omuntu biri mu kusalawo kwe okulwawo okusalawo kuleeta bulwadde kuleeta butwa kuleeta bulwa kuleeta bwavu okusalirawo mu kiseera ekituufu kuleeta bulamu kuleeta bugagga kyova olaba olabayo omunoge naye nga sente zamukeera tewali muntu sente gwe zikeera mu nsi eno wabula yakeera okusalawo wangi tewali muntu sente gwe zikeera mu nsi eno yakeera okusalawo bw'olwawo okusalawo ne bw'oba muntu mukulu era obeera kaana kato kubanga obwana obuto bwokka bwe bulowoozebwa okubanga tebusalangawo kyova owulira nga bagamba nti akeezimbira tekaba kato amakulu gaakyo nti wadde oyina envi n'ebiwalaata na biki naye bw'oba tonnaba kwezimbira oli mu bwana buto landiroodi wo wadde omusinga emyaka oli kaana kubanga walemwa okusalawo ennyumba g'oyiwa mu lubuto ebintu eby'amaanyi gwe byonna byakubulira mu lubuto buli kye tulowoozaako nti mu myaka egyo wandibadde okikoze wakolanga gwakulya walemwa okwawula osanga abasajja abakulu nga bababalira mu kategole y'okulya obulamu amagezi gali kujjira ddi musajja mukulu n'ofubutuka mu muzigo gw'abantu n'ekipalepale ekimpi mbu naawe oli ku mulembe wiikendi etuuse nnaku nga zino enkulu n'okyaza banno ne mukuba embeekulo mu nju etaliiyo ne mutumya ogweno ne gugwa ne mutumya n'ogweri ne gugwayo ng'oli mu muzigo ekikubulako si sente kubula mu ggwanga si covid kutaataaganya byanfuna ekikubulako okusalawo olw'omukaaga nyina mutabani wange omumuyita mutabani wange kubanga memba wa church yantwala eyo mu estate ng'azimbyeyo ennyumba ennungi ennyumba yeesooka tolina bw'ogiteeka mu kategole y'abo abatusooka okuzimba abatandika ebisenge bingi abaana abaplaningidde master bedroom buli kimu gyekiri living room dining ng'ennyumba eri ku mutendera nga gwakuna oba gwakutaano naŋŋamba nasalawo afubutukawo enjiri gyemusanga enjiri emusanga ku Salt FM gye twateeka emubende gyemusanga najja eno sitwola empanvu naye ekintu teeyo ku nnyumba gye nagenza okudediketinga kyekino nti yandaze estate yonna ng'ennyumba zonna ezirimu mpya ziriko ebintu bingi ebikoleddwa endala tezinaba kugwa bulungi nenanga nti ennyumba zino zonna poloti baazigula mu biseera bya covid ennyumba baazizimba mu biseera bya covid amakulu gaakyo nti ebikusoomooza tebikufuula musiru ebikusoomooza bikwongera bwongezi magezi ewaffe Masaka baga nti akugoba yakulaga ekkubo tutegeregana ennyumba nga 50 yazindazenga zonna zizimbiddwa kati naye nnyini wazimbidde abantu bangi we baategeerera nti tuludde mu muzigo we baategeerera nti ennyumba ze baali bapangisa za sente nnyingi era tebazipangisa kubanga bazaagala bazipangisa kubanga baagala babasange awali decent
tewaliwo kifo kiri decent ng'opangisa kipangise. Decency etandikira ku njuyo. Kamba twaleko mu kabreke mu birowoozeeko. Yawula eby'omuwendo omungi obijje mu bitagasa ogenda kuba bulungi. Tovaawo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe, Mukama yebale abakuumye, Mukama yebale abalabiridde, Mukama yebale abalwaniridde, Mukama yebale abagabiridde. Era naffe twongera kunyweza amavivi, twongera kukwata ssaala nga tugamba nti Katonda akuume buli omu omulokole n'atali mulokole. Twebaza Mukama nti endwadde embi eyitibwa COVID-19 waakiri mu ggwanga Uganda etuuliddwa ku nfeete. Siffe ayi Mukama n'erinnya lyo libaligumizibwa. Ate nga ne bannaffe bonna abali emitala w'amayanja era nabo Katonda abakuumye. Abali mawanga nga abantu bafa, abantu balwala, Katonda abakuumye. So twebaza Mukama. Okunoonya Mukama ddala tekuyiwa. Yatugamba tatugamba ngako okunoonyeza linnya lye bwereere. Nzize nno olwaleero nga njagala kubebaza. Mu kisiibo kino eky'ennaku 40 mwebale okunoonya Katonda, mwebale okumwagala, mwebale okwewaayo, mwebale okukola buli ekisoboka okulabika nti Katonda abiyingiramu, si kubiyingiramu kokka naye n'okutugirawo ekivume. Mwebale abajjumbidde campaign ey'okuwaayo muzine ennaku 40, abajjumbidde campaign eyo ey'okuwaayo ku lw'okuzimba Pentagoni. Mulimo Mukama agutukwasiza, mulimo guli mu mulembe gwaffe. Ebyawandiikibwa bingi nnyo ebyogera ku bantu Katonda bayakwasa emirembe nga balina okumuzimbira, nabo ne babeera beesigwa ne bamuzimbira. Naffe manyi tugenda kubeera beesigwa era tugenda kumuzimbira. Tubeebaza olwa akawunti 5 ze twabawa ze mugoberedde okuba nti buli lunaku wabaayo abalipootinga abateekayo ssente. Twagamba nti twekutune mu groups 4 weeronderako wonaabeera weewaawo tukola omulimu gwegumu era n'empeera y'emu mu maaso ga Mukama. Katonda akebera mutima. Ne tugamba nti omuntu ajja kuwaayo emitwalo 2 abantu obukadde 5, 5 million people. Okkirize Katonda naawe oyingire mu kampeyini eno ennene, oyingire mu mulimu guno omunene. Abantu 5,000,000 ng'ojja kuwaayo emitwalo 2 gyokka, era ng'osobola oziwaayo omulundi gumu oba osobola oziwaayo mu bitundutundu paka lizinaggwaayo. Ne tugamba nti wajja kubeera gurupu y'abantu akakadde kamu, abantu akakadde kamu nga buli omu ajja kuwaayo emitwalo 10, emitwalo 10, abantu 1 million people. Nga tukkiriza Katonda ndi eno project ffenna be tukwatagana ku miliyoni z'Abannayuganda 45 ne twerondako abantu obukadde 5 tusobola okumaliriza omulimu guno. Abantu miliyoni 1 buli muntu bw'awaayo emitwalo 10 Pentagoni tuba tugimaze. Ne tugamba nti abantu abalala gurupu eyokusatu abasobola abantu emitwalo 10, abantu ennyini nga be bali emitwalo 10, buli muntu n'awaayo emitwalo 5. Mwebale nnyo okubanga buli muntu yafuna waagwa era akola kyonna ekisoboka. Actually abaali beetemye nga ndi wa mitwalo 2 oba ndi wa mitwalo 10 oba ndi wa mitwalo 5 ate bongerayo buli kaseera bongerayo kubanga bakifuniddemu omukisa. Tewali awaddeyo n'abanga talabye mukisa gwa Katonda. So ne tugamba nti waliwo n'abantu omutwalo gumu 10,000 people abagamba ffe tusobola okuwayo okuva mu mitwalo 10 n'eziri wakati awo okutuuka ku miliyoni ya sente, era n'okusimbula okuva ku miliyoni okutuuka kumpi ku billions. Katonda nga bw'aba ayogedde naawe n'omutima gwo. Twebaza nnyo nti gurupu ey'abantu omutwalo ewaayo, gurupu ey'abantu emitwalo 10 ewaayo, gurupu ey'abantu akakadde akamu naye ewaayo, gurupu ey'abantu emiliyoni 5 nayo ewaayo. Nzize nno olwaleero okubeebaza n'okubategeeza tubasabira omukisa era ennaku 40 bwe ziriggwaayo ate Sande egenda okuddako
eribera yakuba wa accountability. Tukozesa account kubanga yengeri enyangu y'okugatta nti mu bank eno waliyo zino, mu bank eno waliyo zino, mu bank eno waliyo zino. Ekyo ne kibanga kivudde mu kkubo. So banks etaano ze twabawa zonna muzijjumbidde, era njagala okuziddiramu omuntu yenna ali mu puroguramu olwaleero alaba akalango kano, ali ku Soroti FM, ali ku Soroti TV, oba ali ku Soroti Media App, oba ku YouTube, oba ku Facebook yaffe. Mu kaseera kano kennyini munzikirize nzire munnange akawunti zino ne banka mwe ziri. Tugambye banka ziri 5. Tusookera ddala ne akawunti yaffe yasookera ddala mu Centenary Bank. Akawunti eyo eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 M. Eri mu manya ga House of Prime Ministers International, eri mu Centenary Bank. Wonna wogenda oba mu agent oba mu branch oba ku headquarter oteekayo sente. The account number where you can put your contributions towards the campaign of the noble cause of building the Pentagon, the house of the Lord, is account number 31 000 60061 in Centenary Bank countrywide. The second bank account is in Bank of Africa. The account is in the names of House of Prime Ministers International. The account number is 70 71 53 0002. Account jetuna mu Bank of Africa njikuddiramu eri 7 5 0 emirundi 3 2. Mwebale nnyo abagikozesezza okuteekayo sente ez'okuzimbira Mukama ennyumba gye tukkiriza nti tugenda gizimba mu mulembe gwaffe. Teriimu mu Afirika, tewali walala weeri ne paakingi yaako, swimming pool, ebbatirizo, era nga yonna bw'ogiraba. Akawunti ey'okusatu eri mu Equity Bank, eri mu manya ga House of Prayer Ministries International, eri akawunti namba 14 320 174 524 n'osembyayo 3. The account number in Equity Bank in the names of House of Prime Ministers International is account number 104 320 174 524 and lastly 3. Another account is in DFCU. The account is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 015 636 589 187 and lastly 87. Account number jetulina mu DFCU eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri number 015 6 3 589 187 ne tusembyeyo 87. Account jetulina mu Stanbic Bank eri mu manya ga House of Prime Ministers International eri account number 903 00M 856 058 ne tusembyayo 4. The account number also to put your contributions in Stanbic Bank is in the names of House of Prime Ministers International. Account number 903 001 856 058 and lastly 4. Those are the 5 accounts that we have in 5 banks to ease your way of giving your contribution towards this noble cause. Whether you are saved or non-saved, this is a great assignment that God has given to our generation. God could not give us what we can't accomplish. I want to pray for you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, bless everyone that you've spoken to. Bless everyone that has heard your voice in his spirit to go and put the contribution towards this noble cause of building your house at Canaan Land, the house of prayer, the one that we call the Pentagon, and all the structure for the parking. Let all generations of this person be remembered in the mighty name of Jesus. Kitaffe omulungi nannyini kisa, nsabira abantu bano bonna abawayo sente ku akawunti zino obalabisa omukisa.
obakolera ebikulu, obajjukirenga abawaayo ku lw'okuzimbira Mukama ku ttaka lya Kanani, abawaayo ku lw'okuzimba Pentagon, ku lw'ekizimbe ekyo ekinene ekya paakingi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu mbasabira okuba nga balaba okujjukirwa kuva mu maaso go, obaviireyo oyingire mu byabwe, obaggirewo ebivume byonna ebya buli ngeri, naye baleme okukoma nti bo be bakomye okugabana. N'abaana b'abaana baffe bonna bagabane omukisa gw'okukola omulimu guno mu kiseera kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weebale nnyo Mukama, ennaku ez'ekisiibo, ennaku ez'okwewaayo, ennaku ez'okuwaayo zigende okugwako, tukole accountability nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'otukwasiza mulembe guno. Era nsabira na buli alina ebbanja, na buli atalina mulimo, na buli abadde omulwadde, ekizibu kyonna ekibaddewo kiveewo mu linnya lya Yesu. Ngisabye Esaala ku lw'abalokole n'abatali balokole balabe omukono gwo mu linnya lya Yesu. Mukama abawoza. Soul Television, Femunyo. Mukulikeeyo ddala mu kalango kafaako. Mwebale abawandiisa akawunti ezo, mwebale abagamba nti nze nasalawo. Twogera ku kyakusalawo. Bw'oba ogenda kusalawo ebigambo biba bingi. Mu kusalawo n'atalina kye yali akugambye naye wajjira n'ayogera, kubanga Setaani aba alwanagana n'eddaala ly'otwala. Eddaala teritwalibwa muntu atasazeewo, eddaala litwalibwa muntu asazeewo. Nkyali mwana anointing y'ennyiriri zino naye mbakulisaayo mu kalango ako, era mbasabira omukisa. Mwebala basazeewo abaga nti wiiki eno eri non-stop yakwanointinga, yakusaba na kusiiba, ne ku lw'omukaaga service gyeri ku Canaanland tugenda kubeera mu maanyi mangi. Ejja kutandika ssaawa nga 3:3 ejja kugwa ssaawa 8 oba 10, kubanga tugenda kulindako abava okukola tusobole okuba nga tubanointinga. Ku Sande tulyoke tukiggalire ddala ekyennaku 40 ez'ekisiibo. Wa ku Sande tulyoke tukiggalire ddala ekyennaku 40 ez'ekisiibo. Ekisiibo ekiyitibwa Mukama abiyingiremu, Mukama ajjewo ekivume. N'abanaawuliranga entambi zino banaatoolanga amafuta, banaatoolanga amaanyi. Ennaku 40 sizakusaaga, naye Mukama atuwadde ekisa. So ekisa weekiri era naffe tukikozese. Now Yeremiya 15 olunyiriro 19 Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuza olyoke oyimirire mu maaso gange, era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa, olibanga akamwa kange. Omanye akamwa ka Mukama lwaki akagerezaako nti abantu abamaze okusalawo n'okwawula babanga akamwa ke. Akamwa ka Mukama agamba nti leka kibeewo ne kibaawo, leka kibeewo ne kibaawo, leka kibeewo ne kibaawo. Kale naawe bw'omala okusalawo n'oga ndi nsazeewo, ky'ogamba nti kijja kubaawo kibaawo. Bw'ogamba nti guno omwaka njaggula ettaka, oba ojja ddigula kubanga wasalawo era n'obaako bye weesalako. Ako nako kamakinga empurogulaamu y'emisingi olwaleero. Okusalawo kutambula n'okwesalako. Tosobola gamba nti nsazeewo ate nga tolina bye weesazeeko. Bw'oga nti nsazeewo okuddayo okusoma nga ndi mukulu, wateeka okuba bye weesazeeko. Bw'ogamba nti nsazeewo ngenda kuva mu muzigo ngenda kuzimba, mbalekedde akagambo luli akadekanyiza abali mu mizigo, kitegeeza nti olina by'ogenda okwesalako. Zino birthday ez'akaleekereke ezikolebwa mu bizigo, birthday ez'akaleekereke ezikolebwa mu bupangisa, n'abamu tebana muzikolera. Mugenda ne mupangisayo akasenge eyo ku kawooteri somewhere oba ku wooteri ennene ddala, kubanga wamwe temuna munaateeka bantu, ne mugenda mujaguze birthday ya daddy oba eya mami, ne mugenda mujaguze birthday y'omwana wa mwaka ogwo. Wa mwaka gumu temunaba muzimbira wanaasula. Mmwe Katonda bagambye nti omwana oyo agenda kuwangaala emyaka emeka mulyoke musiriwale.
Kikugwereddemu kubanga bomba mutandisa abamu bajaguza n'omwezi no ssebo mwana yawezezza omwezi mwana yawezezza emyezi 3 mwana yawezezza emyezi 4 n'otampana kirabo ng'omwana yawezezza emyezi 6 omwana ne mutandika omuteeka mu kazoole kammwe mwaka gumu birthday myaka 2 birthday myaka 3 birthday ate buli mwaka embaga eyongera kukula namwe mweyongera kusiranira mu muzigo buli mwaka embaga y'omwana gye mujaguza eyongera kukula namwe mweyongera kufuuka bapakasi beyongera kubakozesa omukyala gyali akola bukozi naawe gy'oli okola bukozi naye ssente mu kifo ky'okubanga mwawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa musalawo zikola mu pate ya birthday ya mwana muba muli awo nno nga mukama abongedde omulala ye wakisa n'abasiru abawa ng'abongera n'owookusatu bw'atabawera ddala balongo kati muyingire emikolo kati ng'amaka galyoka gabeera mu birthday 4 oba 5 landlord nga naye ayagala okwewonya injale gyakolera naye bimutawaanya covid yamukosa ennyumba ze ng'azongeza wangi ennyumba ze ng'azongeza nga kati bwolaba nti emisolo gyakose eggwanga bwe gyakose eggwanga lisala amagezi agali covering emisolo kubanga ebyali biteeka okukolebwa kati ekiteeso oba wakirabye watonakiraba tega Soroti TV amawulire ga Soroti TV ku ssaawa 3 obenga obaako byoyongera okubeera updated about keeranga ku makya mu munnyo ku makya olabe bigenda mu maaso kati OTT on the top tax bagenda kumugjawo next financial year omusolo gugenda kuva ku data kati kitegeeza nti essimu bw'onooba togikozesa na buvunaanyizibwa ogenda kukolerera balala nkiddamu essimu bw'onooba togikozesa na buvunaanyizibwa ogenda kukolerera balala ekyo gavumenti kye yakoze oli waddembe okibeeramu oba oba otakibeeramu kubanga bw'oba togula data nabo tebana musolo gwa kukuggyako okitegedde so kikomewo wano mu nnyumba yo sala amagezi agasobola okulikavalinga mu bwavu sala amagezi agasobola okukuyamba okuva mu bwavu edde kikazidduka mawulire ga Soroti TV gatuuse ate nga ne Soroti FM programu zaye ŋŋanze nazo zize naye kyeŋŋamba wabeerewo okwawula eby'omuwendo omungi okubijjamu ebyo ebitagasa bannayuganda bafuuka ba party animals naye bw'oba ogenza okukebera ba party animals bonna future tebannabagirowoozaako abantu abamaze okutegeka future oba abamaze okwawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa pate bazitadde ebbali bangi abawuliriza nno enjiri yange ku lunaku lwa birthday ng'oli essimu aba yaziggyeko dda zonna ebyomusikambula omutwala eno tukutegekedde eno kizibu ofuna abagulidde poloti ku birthday ofuna bakoze keeke bakunoonya bakola bino bakola biri naye nga nawe omanyi tolina kye wakoze mu nsi lunaku lwa reflection oba olina okwekuba mu tooki mpezezza emyaka bwe giti ab'emyaka bwe giti bye balina mbirina nze nabaaki salawo okusalawo kyekyo kye waba walemu okusalawo salawo Alozias Bugingo gegange program emisingi eyaleregeze bwetyo tusinkana ekya tovaawo